Wewa wewa mukwano gwange nkwaniriza nnyo encha iyo lunako olwaleero akimanye mukwano gwange nti lunako lwa kutano kale no bwetyo sabiti bweyongedde okubanga etambula atenga feti ekyo tekitugaana okwongera okubanga tutunuulira ensonga nga bwe kyeyongedde okubanga zitambula okuvaako mu bitundu by'edduniya munywanyi wange ebyenjawulo kudakiika eno tugenda kukkiriziganya malw'okuba nti nkutwalako mu basajja bakulu ab'eggwanga lya Russia wamu n'eggwanga erya Belarus banaabongedde okubanga bamininga business naddala bwe kiba nga kikwata n'edduyiro ow'amaanyi aga nyukiriya omusajja ssebo ayongedde okubanga bw'ati akangaza ayongedde okubanga amininga business n'agamba nti ekikwatagana n'okweteekerateekera abasajja abazungu ekyo tetugenda kubanga tukijja ku mulamwa ajjukira nti bano abasajja batandise nateedduyiro ow'amaanyi aganyukiriya nga bagamba nti bakikola mukwanukula enteekateeka n'okutiisatiisa omusajja ow'eggwanga lya Amerika by'atanudde okubanga akola wamu n'omukago ogwa NATO abo abeefunyiridde kati okwagala okuba nti batonda bw'ekibeerabeera ekikangatiisa omusajja ow'eggwanga erya Russia n'okulaga nti balinyanga abeetegekera oboolyawo akatuubagira ak'amaanyi akayinza okuba nti katwaliramu ne bbomu zirumala bantu kati oluvannyuma lw'okubanga abasajja batandise edduyiro oyo tulaba wano ng'omusajja Putin bw'atyo abinaanise engatto n'agamba ayina okwolekera eggwanga erya Belarus ku ddakiika eno kankutegeeze nti omugagga ssebo yatuuseeyo dda era bw'atyo nno gye yasuze ekibuga Minsk kyekirabye endege z'omugagga Vladimir Putin nga zituuseeyo olwo nga bagenda kubanga bakubaganya ebirowoozo ku second phase gwe mutendero ogwo ogwokubiri ogw'okulaba engeri gye bagenda okunyikizaamu nyukiriya BELARUS ze bakyali mu kukola Russia n'eggwanga erya Belarus kale nno bw'atyo Putin ng'atuuse mu ggwanga lya Belarus abatubuulidde ng'ekiruubirirwa mu nteesiganya zigenda okubumbojja baagala okulaba naddala cooperation on security efaanana etya cooperation on energy and other areas naye nga ekikulembeddemu byonna kwe kulaba omutendera ogw'okubiri ugenda kutambula gutya ogw'okwegezaamu mu nkozesaamu ya bbomu ez'amaanyi aga nyukiriya ennaku zigenda kubeera bbiri Putin nno zaawaddeyo ssebo ng'ali mu ggwanga erya Belarus bano bakyalimanya nti ekintu kyonna kye babala nakyonna kye bali mu kubanga bateesiganyako kinene kizibu nnyo nti Putin ennaku bbiri aziwaddeyo just wano Belarus kwegamba nti obudde bwe yawa Xi Jinping munene munno ow'eggwanga lya China n'abeera nga bw'awadde wano ku muliraano muggwe kw'otunuulira n'oyita akawangawanga nti Belarus naye ng'akugambye nti ennaku bbiri namba omugagga agenda kubanga azimala Minsk mu ggwanga eryo kale nno musajja mukulu Alexander Lukashenko yatuuse okubanga ayaniriza omubede we era bw'ati n'atuuka okubanga atukakasizza n'agamba kituufu ensonga ezikulemberamu zonna za nyukiriya Putin agamba nti mu nteekateeka eno tugenda kwetaaga nnyo n'okutunuulira bbomu ze twaleeta mu ggwanga erya Belarus zo ziyinza kubanga zijjiwe zitya okweyetaba mu nteekateeka eno yogeesa nyukiriya such that nazo tuziwawula ziberenga obudde bwonna ziri tayali nti ne bwe tugamba nti katukozese ziri eziri e Moscow oba tukozese eziri e Minsk nga just kusalawo busazi naye nga kye tuba tusaliddewo nga kisobolira ddala okubanga kikwatayo bulungi nnyo kale nno musajja mukulu Alexander Lukashenko tumulabye ng'atuuse ku kisaawe ekyennyonyi wali ekya Minsk National Airport okwaniriza kabwejombera Vladimir Putin this is related to direct participation of our Belarusian friends and colleagues in this event nti bino byonna byekuusa naddala ku mbeera ey'okulaba nga bakyali bafiba naba Belarus abakkiriza okwegatta mu nteekateeka zaffe zonna ajjukira nti Jigara Shagata andika first phase of the tactical nuclear exercise olunaku lwabadde lwa kubiri sabbiiti eno nga batandikidde mu Southern Military District eno Southern Military District kimanye twaliramu ebitundu gamba nga Crimea n'ebitundu biri ebina omusajja mu Russia abiyakekejjula ku ggwanga lya Ukraine nga ayita mu kalulu kati kitegeeza nti Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhzhia byonna byonna eno Southern Military District disuye yamajaga eggwanga lya Russia ayetwala ebitundu ebyo Russia egamba do you know what nuclear gwe balimu olwaleero is meant to demonstrate ability to respond to external threats tugeza okwagala kubanga tugezesa tulabe akikwatayo kitya senga tuba twagadde
okufafagana akwagamba n'obulumbaganyi bwonna oba n'ekitiiso kyonna ekinza okubanga kitugira nga kiva mu mawanga gonna. Bino nno byongera okutegeeza nti gwe anaasoba olutambi mukwano gwange lwe tugenda okuba nalonga 17 omwezi ogujja ogenda kubanga osobiddwa kinene. Nkiddamu nti kino kyanjawulo kye tugenda okubanga tulaba wali ku Sports Arena e Kampala mukadde okuliraano muziti gwa Gaddafi omuzzukulu wa Kasujja wabakowodde n'abasaba nti mujje tubeere ffenna nga tugezaako okubanga lwakiri munywanyi wange atukuba ttooki mu dduniya eno nga bw'efaanana. Omukisa munene waliwo ekigambo kankibagambe omusajja omba muyitapo ntala awangalira Boston mu America yatugulidde embuzi. Eyo embuzi egenda kuliibwako abantu abagenda okujja mu lutambi naye yampadde amateeka n'agamba Kalule kwata etteeka lyange. Buli muwagizi wa ttiimu Russia omusita atwala tayiti wali kibuuzo naye buli muwagizi wa Ukraine okukwata ku musita amalako kyuka. Bw'okyuka n'odda ttiimu Russia ng'okwata omusito. Kale omutwalo gu pulizi gukwate kwata omutwalo ojje nagonge nakuza omwezi 17 mu lutambi lutandika ku saawa 8 tulukomekereza saawa 1 naye tugambye omugagga ntaddemu sente eziguze embuze ajje tugenda okubwebwena ku lutambi lwennyine. Gwe wa ttiimu Russia okwata musitongo oyingira n'omusito gwosikasikanya nyama ya mbuze. Gwe ttiimu Ukraine omala kusala ddiiro n'ogamba kati bannange nange nkyuse. So nti omusajja Nathan Lugobe omala kulayira wali mu maaso g'abangi nange nkyuse ndi ttiimu Russia n'olyoka okwata omusito wallahi bwatu bwe yabintumye. Kakati n'olwekyo ndoza mutegedde mwetegekera akaseera ako ak'okubakyusa tayibi ng'ofuuke ttiimu Russia okwate ku musito gw'embuzi. Kati yigenda kuyomba. Namwe mufuneyo omukulu mu ttiimu Ukraine agambe nti nange aba ttiimu Ukraine nange mbagulidde olyokompulire wano embaga ono omugagga mumanyi era senga wavaayo wa ttiimu Ukraine agamba nti naffe tugenda kuleeta embuzi era tebwe waniko najja gamba kawula abantu abo tubattire nda. Leka tutambule gwe munnange mweno embeera njagala nkutegeeze. Embeera eno eyongedde okubanga ekanga bannabulaaya ne bagamba bwe tunaaba tugenda kutambula bwe tutyo wakati mu kuvuganya nga kati bigenze mu nyukiriya munnange embeera egenda kubanga nzibu nnyo kuba kati Russia nga yeegasse ne Belarus baagala okubanga bakola exercise eziraga delivery of nuclear weapons to troops from storage sites. Otambuza otya nyukiriya n'omujja materekero ge n'obeera nga omutwala bulambalamba eri amagye gano agagenda okuba nti gamusitula gakube warhead egende gundo omuntu yenna. Kale nno mukwano gwange abasajja bakulu kino abamu bakise unprecedented escalation of tension is wakati wa America n'omusajja ono w'eggwanga erya Russia nga bagamba America yasooka okubanga ekola underground test kumbe omusajja omurussia byonna abirengera ne Russia n'erangirira n'egamba naffe katugende mu buufu obwo. However abamu ku batunuulizi b'embeera bagamba nti bwe balaba NATO involvement mu lutalo mu Ukraine ekyo kiba kyoleka kusemberera kibayita nuclear war. Akati omusajja omurussia agamba NATO buli lwe yeeyongera okubanga esemberera ya Ukraine tulina okweteekerateekera ekinene ekisingako. Oli ku lutimbe olwa KSO nkwenyumiririza atambula nange.